have a good birthday. If anyone tries to pick on you because you're shorter than them, kick them. Kick them, okay? Yeah. Okay. Great, great. Shadrach, you have anything to say to Solomon? Solomon, you've been a very good brother to me. Just to tell you, I appreciate it. Just know we love you and you have love from home. If you have any challenges, we are there for you. Shalom Aduse. Shalom. Shalom. Come on. Shalom. Shalom is hiding because she's crying. She's very emotional. Oh, Let me really? take the app. Really? Shalom, come. It's not there, so She's using the restroom. Give her a minute. I'm Yeah, not going it's to okay. die. I'm just, I'm just going to school. No, you're 18 now. Yeah. He's 18 now. 18. 18 is a Bruce, everybody. Just a brief, nice moment. Guys, today Solomon is 18. Bye, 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 bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Dear Solomon. So happy birthday, Solomon. According to our time, waka. Obudde bwaweze dda. It's already 8. That is what the day was born. So Solomon, thanks for being a good boy. And happy birthday. Happy birthday. Omanyi mu Buganda bagamba enswera ekwagala yeekugwa ku bbwa. Alien Skin tukuyiiriddewo omubiri. Alien Skin, kendeeza live, omumwa gwo guwaba. Alien Skin, omumwa gwo guwaba ku live. Alien Skin, nga toyagala Uganda ekutame ne app eno ekutame gy'erinnya Bobi Wine mukamwa. Bwe twabadde tukulwanirira nga bakulumbye, twalumbye bakulumbye, tetwalumbye kibiina kya NUP, tetwalumbye Bobi, kubanga ffenna tumwagala and we believe nti Bobi Wine one day, one time ajja kufuuka pulezidenti nga ffe abamukkiririzaamu. Naye Alien Skin, ng'oyagala app eno ekutame ekukeete, mukwano gy'erinnya Bobi Wine mukamwa, kubanga Alien Skin tukusapootinze, tukutaddemu, tutaddemu effort yaffe, naye mukwano owaba ova ku mulamwa. Alien Skin, gy'erinnya Bobi Wine mukamwa. Ebakulumbye twabalumbye nga bo, tetulina muntu yenna gwe twataddemu. Kati nze mbadde nkusaba, ne live wandibadde ozikendeeza n'ozivaako, kuba ekituufu kiri nti Alien, bw'obeera ku live owaba. Mukwano Alien Skin, bw'obeera ku live owaba, oyogera oluusi ebigambo ne biyitawo by'otandiyogedde, ate ng'oyogera very very arrogantly. That is your nature. We are not going to change your nature, but please, erinnya Bobi Wine lijje mu kamwa. Bw'oba olumba bakulumbye, lumba bakulumbye, mwetwale, kubanga ffe abakutwalirako weetuli, ffe bafayita banna abakutwalirako weetuli, naye jja erinnya Bobi Wine mu kamwa. Alien, bw'oba oyagala Uganda ekutame, Uganda ekukeete, nga ne wooyita tukyasobola kunywawo mazzi, mukwano yogera erinnya Bobi Wine, olyogereko bubi. Alien, bw'obeera ku live owaba. Nkiddamu, Alien Skin, bw'obeera ku live owaba. Abantu abakuyita ku live banoonya bimu, banoonya views na likes na following na whatever. Alien Skin, ku live owaba. Alien Skin, olina ebigambo bisatu bye wayogedde ku live, nze nempulira nga nvuddeko, nempulira nga nvuddeko bubi nnyo. Naye lwakuba nze bwe mba njagala omuntu, bagamba akuba owuwe akuba awumba engalo. Era ekiro ekyo abaana bakoledde live, lwakuba teyabaddeko bantu bangi, nga basamalayizinga ebigambo ebyo bye wayogedde. Alien Skin kendeeza live mukwano owaba. Alien owaba. Ettutumu olirina, amaanyi ogayina, tuula mu nsonda ogambe amaanyi gano gaavaawa. Najja nakyo kubanga buli muntu alina omugendo kwajjira era buli muntu alina ekyombo ekimuleeta. Kati njagala otuule mu kifo kyo ogambe najja na kyombo ki, kiki ekyandeeta. Buli muyimbi alina hiiti mu Kampala alina engeri gye yajjamu, alina oluyimba olwamuleeta olwakuba hit, baalupushingirawa. Ekyo ky'oba osooka okumanya. Don't forget hit yo yajjira ku luyi lwa Palaso. Alien Skin mukwano owaba. Muka comment mujja kunvuma, naye nze omanyi bagamba enswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Alien tukwagadde, tukuyiriddewo omubiri, tukoze vidiyo. Tetwakwagala nga politician, tetwakwagala nga munnabyabufuzi, twakwagala nga ghetto youth munnaffe, twakwagala nga omuyimbi eyajjira ku TikTok, twakwagala nga omuyimbi abadde kuno ku app nga twogera nga ali kuno ku app nga tumumanyi. Kati Alien towaba, kendeeza live n'ebigambo by'oyogera ku live mukwano. It's a lot, it's a lot. Ojja kutujja mu mbeera ddiya wange, ojja kufe bakadaama ne basekadaama okukyuka tetutwala sekendi. Alien gyowayogedde ebigambo byantuddemu mukwano, lwakuba bagamba enswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Naye swiraati ebigambo bisabike mukwano, ebigambo bisabike. Alien gyerinnya Bobi Wine mu kamwa, eno app ejja kutama ne musimu ogirireetinge. Bobi Wine tasobya, taba na musango. Pulezidenti Kyagulanyi tewali amwenkana yadde akunukkiriza okumwenkanako haafu. Oyo ye taliiyo, oyo ye bamukola ng'ali meedi yekka. Tukuwagiranga abantu era tukuwagiranga ffe, naye Alien ebigambo bibeere bitono ku live mukwano, owaba totujja ku mulamwa. Munvume mu comment, nze sibalinaako obuzibu, naye nga Alien owaba. Ah, kyekyo mukulu Bobi Wine mukwano, engeri gye twalirawo Bobi omubiri swiraati totutabula, kendeeza ku live Alien owaba. Amawulire agava mu Fangoni Forest, Alien takyagaaya nkwacyo kugimalawo. Aba bizinensi y'obukoola egudde. Alien Skin takyagula bukoola bungi, agaaya kamu takavaako. Anti bw'oba ogaaya oba olina owuliriza Kisekka by'ayogera, ate bw'oba ogaaya oba towulira. Kati akola ati awulire Kisekka by'ayogera. Kati enkwacyo egenda kuggwayo ddi? Takisiidi okime endala. Boy, mwakoze WhatsApp group wemundabirako wonna nga mujja ne bucomment, ate bucomment nonno, bucomment bwammwe nonno, mazi matako biki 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 ne muvuma, bugenda kubayamba ki? Munkuba nfiirwa ki? Boy, ngenda kubalumya omutwe, temugenda kwebaka eyo mu Fangoni Forest. Mugenda kuteekamu sente, sente katuzikumaleko ze twakuwa ez'abantu, abantu balamu ze baakuwa n'otandika okutwasamira okukola ebyekisiru, katuzikumaleko. Kati ng'ozisaasaanya mu kutukuba tosobola. Nze nkubuulira, ogenda kugaayanga akakwacco bw'oti akakwacco nga buli wowulira Kisekka. Baŋŋambye wakubye Champion Gudo oluyi nga ndi ku live, ng'otadde essimu wali eri Champion Gudo asala n'omukuba engolo, naye ng'omwana omuto okuba wakyengolo. Alien, omwana oyo omuto okuba wakyengolo. Boy, mutuula wali eri mu Kafangoni Forest ne muteekawo akasimu bwe kati ne muddaawo ne muwuliriza nga we mugaaya abalala we bacommentinga nga kisiru, mbwa, mazi, nkoge, gasiya, rip Kisekka, rerere rerere rere. Mwe musobola okunsobola? Mmwe temusobola kunsobola, kuba empagi gye neesigamyeko oba kwe neekutte bwe nti kwe neerippye mpagi ya mazima. Buli we weerippa ku mpagi ey'amazima towangulwa, mpozi mpozi nga gwe musiru, mpozi ng'oli musiru. Boy, mwakoze WhatsApp group, mwagabye obusente, watuuse n'okugamba mbu nze nawadde kati cug sente akakadde, mbu ne musuubiza nti balance ngenda mumuwa. Ah! Nze Mama wange ali mumuzigo, ali eri mukazi wattu ali mukazigo, nga nze nkwata akakadde kange nga nkawa kati siyu mbu tukube Alien Skin agaya ebikoola, mbu tukube omugayi w'ebikoola ng'olwo tumukuba. Leka nkubuulire, mugenda kukawulira. Gwe lipesa liwakutte ekyamu, nabagambye waliyo free phase. Kati Alien Skin enkwacyo temukyazigaya kuzimalawo, temukyagaya kugijjamu. Ogayako gumu, bagenda okuga nga bakugamba kise kawuli, nga mudda ku live yange nga mutapinga tapinga sikulini.